kale tuli ku lifestyle manyo kwa mtu gobera neshe ko maro nyine nasa na wetuzo kwanga tuziganya buli week nabako okulambula kwa tulambula lya mseka na uli otya ndi bulunja alhamdulillah na mwe bali kubera yo abalabi bo mukutu gwa Uganda lifestyle banange mwe kuume kirwadde kino kyensokera ku katenga sina batolera na salamu ekirwadde kyatuzinze kwegwanga lyonna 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 tuli mu kutya okw'amaanyi naye tusabe Allah akijje obuli omu mu ddiini y'essaba nga bwe twegendereza amateeka agatuteereddwako tujja kukitegeera amanya n'eddoboozi Sheikh Umar omusomi weddu w'okuvenansa na masitowa mukkirize mbagambe oba mbalamuseko nti assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu awo ne mmala ne mbateera y'akanamba k'essimu nze gye ndi nkola ewange newankubadde ndi mu mateeka amakakali naye nga gye ndi mujje muntuuke kakanamba k'essimu kali 0-7-7-2-9-1-9 oba 0-7-0-3-5-3-7-0-4 Sekoma kakati au kuzala okumanyi mwala wono chosen beki yafunye omusajja dictator Amir na mfunisa olubuto naye kyazo kunewunyisa mu mbozi ino ena nti abantu chosen beki bamula bango mwana omuto kyekisooka kubeera muto bamula banga yali innocent abamu balaze omunenya nti yakoze ensobi okukera okuzaala olw'okuba abayimbi balwawo okuzaala abayimbi wano Uganda obeera nga oyimba kasita osumagiramu omulundi gumu music industry ngekusuula seeka omwoyo ono yakoze ensobi kyofuna olubuto alhamdulillahi rabbil alamin zenno enabagamba abagalwa abalungi ti buli nti bisinga obungi mbyogera naddala nga atudde ku mukutu gwa Uganda lifestyle nembagamba nti mbyogera nga sheikh bwe mbagamba nti mbyogera nga sheikh mbyogera nga omusiraamu era ebibuuzo ebimbuuzibwa mbiddamu nga omusiraamu bwabye yali bizeemu kati nze ndowooza nti chosen beke tayina nsobi yonna gye yakola bw'aba nti muyimbi nga mugamba yayanguye mangu okuzaala ate muyimbi first of all mutunule mutule muwulirize mumanye nze nafunyeko ku kiripu emu nga bagamba chosen beke ayinayo omwana omu oyo olubuto lwalina mwana wa kubiri kyakubiri nti omuyimbi bw'aba nti ayanguye okuzaala nze ekyo ŋŋamba nti saali kyogedde lwaki nti omuyimbi yenna wakkiririza ngenda kukozesa n'ekigambo kino abaagalwa abalungi kasa tuli bantu bakulu ku mukutu gwa Uganda lifestyle kizibu okusanga omwana omuto okusubscribinga Uganda lifestyle nga simu aha kakati y'ensonga kingenda kwogera ekigambo kino nti chosen beke engeri gyali mukazi ng'ate muyimbi ekyobuyimbi tekimujjaako kigambo bukazi kakati mumugamba nti yakoze bubi okwanguwa mangu okuzaala kyeyali koze oba kyeyali badde agamba mwali munenyeza nti yakoze bubi okwanguwa okuggyamu empale buli lwaggyamu empale nga togenda kufuka n'olaba musajja munno n'ogenda mu ssanyu ery'obufumbo mmanya ebiddira ebibala by'okubeera mu bufumbo era ensonga lwaki Katonda yateekawo embeera nti mugende muzaale mwali ekigambo ky'okuzaala yakiyisiza mu ssanyu lye tusooka okugendamu kati chosen beke nze mwaba munenya mbavumirira olw'ensonga naye muntu alina obwagazi bw'afuna obwagazi ng'obwo n'agenda ne yeesanyusaamu ate n'afuna obulabe oba n'afunirayo obuzibu ate obwo nga sibuyita buzibu mmwe abayimbi banne be tulaba wano kati tulina abantu abalamu abatulaga n'ebitone ne tulaba nti muyimbi gundi ayagala gundi ayagala gundi ayagala gundi tuina ripota nyingi tyo muyimbi gundi yajjamu olubuto lwa gundi yajjamu olubuto lwa Nigeria yajjamu olubuto lwa munna Kenya olwo muzungu beyagala ajira bwati bana bamira bipiruzi kakati mwagazibu nagabi gasini zige muyina ge gasingo obunene nze ngamba chosen beke muyoza ayoza kubekyo okuzala tekimujja ko kuyimba kwe nze ndabye wano mukyalo mukwano gwange Irene Namatovu mufumbo ebanga yonna lyamazenga mufumbo mbufumbo bwe abaana bonna bazadde abazadde muyimbi agenda ku stage n'olubuto lwe n'azaala omwana we n'amuteeka mu kabaya n'amuteeka wali n'agenda n'abakuba omuziki najja n'akomawo n'ayonsa n'azaala nze sikiraba mu bwarafiki ate mmwe abamuvumirira mmwe mugamba nti yakoze kibi mmwe ate n'ayagala abayimbi ate mmwe mubeereyo ne mutugamba abayimbi benzi nnyo kati kituufu mwagala ki omusajja alonzeewo omukazi alonze musajja we nebagenda ne beesanyusaamu wafuniddeyo olubuto olubuto lulunakkiriza asaze waluzaale kati yakoze kizibu ki bayiza wenze muyozaayoza era chosen beke gy'oli yonna nsaba bw'omala okulaba akatambika n'aka Uganda lifestyle nyina wano emitwalo gy'okkumi ojje nze omwana gw'onoozaala mugulidde
gundi yeyo bajitani simanyi be ani bajitani yo jebasturira musimanyi bebiso ya mitwaro 10 bebiso njiguze ya mitwaro 10 choze ni beki nze nebo jakati enchanji kuwa nkuyoza ayo za weba le kutatuswaza weba le kube echo kiraze nti dala makago va mugadini era gadini bwe gaba nti makaga dini omwana vadini akimanyi nti omuntu bwafuna olubuto talujjamu aluzala kubabo jamu olubuto obose muntu ate wayingirira omulimu ogwo kuyimba abayimbi bajagala abasajja bangi lwaki nze nakira balwaki bayimba abasajja bangi bagala nnyo okwepikira abaserebu batambulira mbike mu bingi nze nkuyoza yoza buyoza yoza bojja napinjiguze ya mitwalo 10 osobola okulaba omukulu ono wa Uganda Lifestyle mulongo era bakabanja butusa aha wakulaba akundeetere nkugulire nappi ate bono ntuka maso nebirala nja bigula okay. Aseka watu kwa gambie, alambise bulu nye nsonga zino, na yoza Jozenibeki, e kumilio weliri, elia baby so, e soko kulele umuana ngomazo mzala. Miezi itano jajisigade, kubaka te baby wa utoli miezi ena.